Bibuusa maaso kubanga yamubeereddeko ki ddala. Kati ate abasawo bwe bazze bawadde information mwami Ssenyonyi, era tugirabye ku mawulire ng'abagamba nti yasirise busirisi, naye nga maama wa Ssegirinya bagamba nti bagiye batuuse n'omuga nti maama guma guma guma. Abasawo abadde bakola ki? Abadde bajjanjaba era bamwe maama guma. Yakutte essimu n'akubira Mathias Mpuuga, Mpuuga n'akuba ku CBS, naye nga Mpuuga okuba ku CBS ebigambo amaze kufuna bya maama wa Ssegirinya nga abasawo bamugambye maama guma guma, nga nfe mugamba nti omwana tannafa, bamugambye maama kola ki, guma. Maama n'atandika okutema emiki emiranga, era maama waatandise okutema emiranga n'akwata essimu n'akubira Mpuuga. Mpuuga bwekuba CBS n'akola ki? N'abika CBS n'ebifuluma. So ekibi kya Uganda ni buli omu awa information yiye, naye nze eyo information gijjidde ddala ku bantu abadde bajjanjaba ki omulwadde, era omukyala gyali eyo gye bali banyina Baseginya balinga basatu gye bali eyo. Abasawo bo bagamba nti omuntu akyali mulamu, nti era waliwo nomwami ava tugamba wano nti bamulabye ng'atuuyana n'okutuuyana. Nanti abasawo ekyo bakigambye, bakyogedde ku ssaawa esembayo wano nga bampuuga bagundi bamaze okujja Basenyonyi, naye ekyasaawa nga 9:10 ez'ekiro kyembadde nkunyonyola nti bali abaamu babeddeko ddala ki kye bayogedde, ebyuma babimutaddeko okumuyambako abeere nga akyakola ki, naye nga Segirinya sisuubira nti akyali mulamu okusinza ku statement nze zenjije kubali ababaddeko nga bamujjanjaba benyini. Ate abasawo ennaku zino mwe mubamanyi bulungi, teboogera kintu naddala omuntu omunene ng'oyo ng'afudde, basooka ne balindamu embeera. Kuba nina ne bwe mbadde bukaawo ku geeti nga ndaba waliwo abasajja ababuuza nti kibadde kitya, nti embeera eyo ekkakkanye yeeyo eyo mu kibuga kiri kitya, nga ndaba beebuuza nga baga nti aye yawano ngikkakanyiza ekyo nkisonyeeko wali ku geeti mbadde mbiwuliriza. So naye nze ekyendowooza, Segirinya Katonda bw'aba amujjuludde, Katonda yatuteekamu obulamu era yabutuggyako, naye nga nsabira abantu bonna bonna abawagizi ba Segirinya bagume bategeere nti Katonda yawa era yakola ki, yajjawo.